Understand the anxiety and the need to know what is going on following the decision of the Supreme Court. But I want you to understand that there are procedures, there are processes to be followed. As Attorney General's chambers, we would expect that if the court-martial is to hand over the files, because remember the Supreme Court says the trials should cease and be transferred. So once they do that, they would copy us in as Attorney General's chambers. We have not yet received that copy. And I'm not going to stand here before Parliament and commit and say we'll table a copy of the transfer list because I do not know how fast it is being worked upon. However, what I can say as Attorney General's chambers, that we will continue to engage with the court-martial and the others involved to see to it that this judgment is put in effect. I beg. I now can understand why the Honorable Kafuzi left this to join NRM. You are the one who went to court. You are the Attorney General. And the court gave you instructions. Now you are saying they haven't copied it to you. Where were you? You went to court, took a matter. The Supreme Court made a ruling. Is the Honorable Kafuzi in order to pretend that he must be activated by people who didn't go to court? Yet it is the Attorney General's chambers that went to court. Is he in order? I think these quarrels. Firstly, want to implore you to tap into your patience abilities, and I know you can really be patient. I just want to encourage you to bear with the members and exercise a lot more of the patience which I credit you for having. Our roles in this house are 4 cardinal roles. Number 1 is legislation. Number 2 is oversight. Number 3 is the budgetary process. Number 4 is representation. Honorable Speaker, in this house, members raise anything and everything for as long as they are representing, even if it is one individual. And that's why members keep raising this issue again and again, because there seems to be no end in sight. They are playing their cardinal role of representation. And as one colleague has mentioned, this goes beyond Dr. Kizza Besigye, the NUP, political prisoners and others. It's for all of us that the Supreme Court of the land issued a directive, and to date there is ping pong. Honorable Speaker, each day that passes by, people are suffering, and yet they should not. And that's our concern. So the reason people keep raising this matter, and I want to appreciate colleagues who keep raising this matter. I know, right, Honorable Speaker, you're saying they keep raising it so that they are seen to talk. Well, we come here to talk on behalf of people out there. And like I said, even if it is one person, we should fight for the right of that one individual. Honorable Speaker, government needs to help us. Because yesterday we were with the Attorney General. He did not help us. I think he was being quixotic on many things. Back and forth, saying this, that, and the other. And so there was no end in sight. I'm hoping that the Deputy Attorney General, who is here, will help us to shape up, whether it be some kind of timeline, whether it be some kind of hope that what the Supreme Court ordered is going to be followed. That's the cry of us, right, Honorable Speaker. Era nkimugambye kyagamba mbu Parliament terina kyesobola kukolawo mbu eraba birabe biri mu kooti. Ekyo si kituufu. Kooti yamaze omulimu gwayo n'esala omusango. Gavumenti bw'egaana okulira ekiragiro kya kooti tuba tulina ffe institutions endala nga Parliament yeekulembedde ziba zirina okuvaayo okukoma ku executive. Parliament erina okwegatta ku kooti tukome ku executive nti tosobola kwetwala mu kooti kuwaba musango ne bakuwa judgment ate n'ogiziimuula n'okwata abantu n'obasiba mu makomera naye nga tewaliwo instrument yonna oba w'osinziira wonna kubakuumira mu makomera. Munnange n'abantu
buli we twogera kwene ensonga omwoyo gubagenda ku Dr. Besigye naye njagala mbabuulire kino kirimu enkumi n'enkumi z'abasajja abakalamoja abavubuka abakalamoja bikumi na bikumi kino kirimu abasirikale bikumi na bikumi abatwalibwa mu kooti z'amagye eyo abamu ne basalirwa n'emisango gya kufa nga kooti y'amagye eyo ye gibasalidde bali eyo balindirira bawanika ku bulabba ate tebakyalina kooti zino eziri civil zaagaana okuwulira apiiru kuba zigamba tosobola kujulira kuva mu kooti y'amagye kudde eno naye ng'ate babataddeko emisango gya kufa ate nga constitution egamba nti teriiyo omuntu yenna aliwanikibwa kalabba okujjako ng'omusango gumusingidde mu kooti ya Uganda esingayo obukulu eya Supreme Court. Kakati abo nabo bonna bali eyo kati ekya Besigye kijuliriza bujuliriza kulaga bubi kubanga ye Besigye fayiro gyalina ne mwami Museveni yampalana just nti mpalana Besigye kankozese kooti maaso musibe kyekimu n'abaana ba NUP n'olwekyo palamenti speaker atukoze bubi nti okugamba nti fenga palamenti tetulina kyetusobola kukolawo mujjukira olunaku lwajjo twamugambye tuteese ku nsonga eno n'agamba ate okwogera obwogezi tekikola olwaleero bwe tumugambye tubeeko kyetukolawo nti nedda ate ffe omulimu ogwaffe gwakwogera naye nga buli motion gye tuleeta agishootinga down kubanga naffe tukkiriza kale omulimu gwaffe gukolebwa mu kuyita mu kwogera ku nsonga naye ate buli motion gye tuleeta mu ddiiro agishootinga down nga n'abasaidi ya gavumenti betugireeseeko tebannagyanukula n'olwekyo nze njagala gamba bannayuganda nti kooti bwe kusalira omusango nti ogusinze gwoweereetera Wanyondo bakoti brokers bagamba gwowangudde omusango gw'ekibanja gwoleeta bakoti broker ne bagobamu oli abadde akirimu mu bukyamu kuba equity goes to the vigilant obwenkanya bugenda eri abunoonyeza n'olwekyo bannayuganda kooti yatusalidde nti twawangudde omusango guno omusango kitwale bwoti nti enkyajja kuba ggwe mukwano gwo muganda wo omwana wo mwami wo oba mukyalawo nga gwe bataddeyo mu ebyo bikooti maaso ebitaliiwo oba gwe balemeza mu kkomera twawulidde wano omuntu amaze mu kkomera emyaka 28 tawoza tebamuta ne buli naku bwe bagamba minisita akyetegereza minisita ndooza kyekimu kye baagala okuyingizaako Besigye n'abantu abagwamu eryo ettuluba abateereddwa kooti yo yabatadde n'olwekyo bannayuganda nga bayita mu article namba 3 buno bwe buvunaanyizibwa bwaffe bwennyini bwe tulina otutuukiriza oba oli munnamawulire oba oli musomesa oba oli musirikale wa poliisi oba wa magye ga Uganda oba oli MP oba oli musawo waliwo judgment eyazze ng'ekwata ku bannayuganda ffenna era nga gavumenti obutagisa mu nkola ebeemenyese mateeka kati buvunaanyizibwa bwaffe ffenna bannayuganda okusitukiramu wamu okudifendinga constitution kugamba mwami Byabasajja nze nga shadow minister nti mwami Byabasajja tolinaawo wadde akawandiiko aka kokyayimiriddeko mu kusiba abantu ojja tuuka ekiseera ovunaanibwenga muntu ffe nze wetulaga tugenda kutandika obbagulako emisango ng'abantu naye kakati mubuulira mwami Basajja nti okimanyi nti omuntu obeera mu kkomera abeerako waranti emuditeyinize eiza nga convict oba ng'omuntu ali ku remand abo b'okuumye naddala Besigye tewakyaliwo wadde akabaluwa aka k'osinziira mu kuumira eyo n'olwekyo kino kyekiseera okwatulira ab'obuyinza omanyi mwami Basajja oyo contract ye yaggwako dda ndowooza olw'okumuyamba ne bamuwaayo ka contract ak'ekiseera asobola okwerabira amateeka mwami Byabasajja Uganda prisoners terina wadde akawandiika aka abasiba abo kwe tusinziira kubasiba naawe okimanyi waali badde weeyamba n'oyamba n'amakomera abantu abo n'obatakale bo abaagala obbakwata baddemu babakwate n'ekireme egamba nti weebuzaabuza bulijjo abasiba abalala kooti bwe zibata omala kulinda atone jeno n'akutaputira lwaki ku guno ng'olinda atone jeno bulijjo bata abasibe bangi nalimbaddeko mukomera kooti nenjijjako omusango ne bagenda bansumulula nga atone jeno tamaze kwebuuzibwako lwaki mu guno omusango ate mwami Basajja we yeebuzaabuza mbu akyalinda ntaputa yatone jeno baida wenga mumanyi nti naye yennyini musajja yasoma amateeka amanyi na butya bw'osobola okukuumira omuntu mu kkomera kati gwobeera otya omuntu mu kkomera nga tolina kawandiiko wadde akamu wansi w'amateeka ga Uganda akakuumirayo omuntu oyo n'olwekyo boolekedde okuvunaanibwa ng'abantu era kati lyekkubo lye tulagamu